Nze wa so Manuel Rose Construction kusonga ze byokuzimba but you know bajja kuzimbira enju yo bajja kubira plan ne bilala. Katujako ku Rema, Remo no twabagamba konti ali lubuto. Of course ali lubuto ngabo bimanyi ebintu ebitambula. Okutolongedde okubanga lukula abasinga mugalimba Rema tali lubuto. Eh no she's a stomacher. Ebifaani byemamula bosi bya postinga biba bikadde. Abayi postinga chali sweet 16 nga chabuza abuze mfaye, but the fact is Rema Namakula, she's a pregnant. She's a very pregnant achali lubuto ngabo okiwulira. So bino nabira byokogero confirminga waliwo mukolo guyabaddeko mukatambi nga yambadde dress cha red ndowooza awekirifa so kibasuulirayo tumbe yongedde okuba ngaekula tekyali yanga nga bwe tugamba bulijjo obuto longedde okuba nga lukula okitegeera kitegeeza ebbanga lye bamaze mu covid ono mwana mulenzi sebunya abayita tudde omulimu abadde akukola bulungi nnyo to make sure nti afunyisa mukyala we olubuto obwekitegeera era guno omwaka wetuba nga tuli mu gwaku mugwa munaana oyinza obutasukka December nga Rema azadde oba January ekyo mu kirindi period yeyo okusinziira bwe twetegereza ebintu ne bigenda ja December January awaawaawaawo bwe bigenda obulungi ng'omukama bw'ayagadde ojja kulaba nga mwana muwala asobodde okubanga azza ku mwana we gw'alina omuyeka amaala ajja kuba asobodde okubanga azaalira sebunya omwana. So she's pregnant confirmed tewali yadde okubuuza yadde okukola ki awakana awakana yeeyo ebifaananyi bibyo biragira ddala ddala kiripo ezinafunye ziraga nti omwana muwala ono ali stomach you know ali lubuto lwongedde okubanga lukula. So abayegasse ku mwana muwala Cindy anatera okuzaala n'abalala bali embuto mpola mpola kitegeeza omulimu gwa covid guno bakukoze era bakukoledde ddala ddala in fact ali amakulu g'obufumbo kuba kufuna lubuto nakuzaala baana waliwo ekisingakawo sikirowooza nze bwasoma nubiri.